you ready? Yeah. I, are you ready? Yeah. Get you ready? Yeah. Clap your hands. Nod your head. Shake your waist. As a side and side. Whoa. Triplets ghetto kids abategezeza nti eno ye young generation ba tukogambe kibawula gy'emyaka kubali abakulu be tubadde tumanyi yensonga lwaki olwaleero tulabyewo Patricia yensonga lwaki olwaleero tulabyewo eri ttiimu endala ey'abakulu tulinawo ttiimu y'abato abaana kye bakola bakitegeerera ddala ddala omuzadde ali eyo nga omwana wo alina talanta tomukotogera abaana mubaleke batumbula ekitone kyabwe tunuulira abaana nga bano bali mu kulya ku bitone byabwe ogenda kukkiriza katono nnyo gwe atulaba esaawa eno ngenda kuba nga nkanga mu katono nnyo bwe nti bwe mba nkomyewo ngenda kubaza abaana batongere ebirala tongere okunyumya muko nabo batubwire biki ebibasuubira n'abaana esaawa eno abali ewaka mubasembeze mangu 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 bajye balabe